Wabada yugera kuna abayizi abatikidwa sako na abazadde ku matikira ag'omulundi ogwe 14 wa Buganda Royal Technical Institute ekake Kamengo katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeza bano ng'omukolo ogwa matikira bwetali nkomerero wabula entandikwa ya buli kimu mu bulamu bwabwe. Omwana amaze P7 abawangudde kimunsi okujaga nnyo okuyitiridde ne bamusitula ne bamuwanika amagulu simanyi kya abawangudde osimye fo awangudde ki osimye y'omukaaga awangudde ki afunye diploma oba ebbaluwa wano bribes olugendo lutandika butandisi tolina kye wawangudde mu nsi. Ona bategeza ng'omukolo guno bwe gubagulirawo enzigi mu bulamu bwabwe era nga balina okukola n'amaanyi okusobola okutuukiriza ebirooto byabwe mu bulamu bwabwe. Okuba n'ekiruubirirwa ne mukirondoola ne mukiremerako awatali kukkiriza kintu kyonna kukikuggyako. Kubanga omuntu ng'anaawangula abaako ebifaananyi byakuba mu mmeeme ye n'abiremerako omusana gwako enkuba etonnya kibuyaga akunta ng'alondoola ekiruubirirwa ekyo. Katikkiro Charles Peter Mayiga asinzidde onategeeza abayizi bano nga bwe balina okusooka okukozesebwa mu bintu ebitali bimu okusobola okufuna obukugu obwo obuyinza obubasobozesa okutandikawo emirimu mu bulamu bwabwe. Muyize emirimu egy'emikono bagamba nti weetandikira omulimu naye bw'oba osobola okufuna omulimu sooka ogufune. Kufuna bw'onookolera okiyigira ku mulimu enkwata ya ssente obiyigira ku mulimu. Bw'oba osobola okufuna omulimu sooka ogendera kukozese wadde obajja okufa obufi gendako mu bajjiro ojja kufuna essomo ly'obadde tosuubirangako. Onategeezezza nga abo bamala okufuna obukugu ssaako n'ebintu ebirala ebyetaagisa bano baba n'eddembe okusobola okwetandikirawo emirimu mu bisaawe ebitali bimu. Oyiga byonna byonna mukamaawo by'anaaba amanyi ng'oli mwerufu ng'oli mwesimbu nga oli mwetowaze ng'okolekeka naye olwo ojja kuba ng'ekinyonyi ekiba kiyiza okubuuka ku lwakyo ogende oli ensi weebale nnyo akubye engalo. Ye atwala ssettendekero ono omwami wa Mala Anthony asabye bano okubeera ekyokulabirako mu bitundu eby'enjawulo gye bagenda okukolera ebibeeremu gyabwe basobole okutumbula ekifaananyi kya ssettendekero eno mu bitundu ebitali bimu. Good ambassadors wherever you go and keep the image of your institute high by being a salt and light of the world. Success is not how high you have climbed, but how you make a positive difference and change in society. Abamu ku abo abatikiddwa olunaku olwaleero be tusobodde okwogera nabo nabo balina obubaka obw'enjawulo bawadde ssaako n'okwebaza omutonzi n'abo ababasobozesezza okumaliriza emisomo gyabwe. Tukirize kisooke batukozese abaana abamu bali ebagansalaku nkozesa naye ogenda ne bakozesa ezo ssente z'ofuna osobola okwogenda ng'oyongerako n'ofuna capital wuwo n'okola ebibyo. Genda ku specializing mu kintu kimu amawulire gali wide. You can specialize in video coverage. Osobola specializing mu presentation editing whatsoever. Nina okuyiya okulaba nga byensomye bingasa kubanga nkimanyi bangi ababisomye naye nfunamu ntya nina okubanga mu mulimu gw'ensomye ng'ate fuba okulaba nga nnyongera mu creativity. Obuse mu ssomo ly'amawulire era nga kimu ekyefuteefu okuyingirira eggwanga okusobola okutuukiriza byonna bye bansomesezza. Ntuusa okwebaza kwange eri abasomesa bonna abatuyambyeko bannayo okusoma si kwangu kosi wakatumenya ne we tuba tuyingira waneeno challenge ziba nnyingi. Abayizi bano batikiddwa ku ddaala lya certificate ssaako ne diploma era nga batikiddwa ku certificate babadde 511 nga ku bano abawala babadde 291 ate ng'abalenzi babadde 222. Ku ddaala lya diploma bano babadde 481 era ng'abawala babadde abayizi 293 ng'abalenzi babadde abayizi 188. Omugatte gw'abayizi abawala batikiddwa gubadde abayizi 584 ate ng'abalenzi babadde abayizi 488. Muwanguzi Yusuf, Gugude TV, agagudeo.